نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد سوجا جافي وكما في وبراني لكاس من الشبيني سوكا تيكيرو نوميو كاو بسبيكا سلام كندي وفتي أماني ومزيكتي بنو براني الشيخ كاليفاني abakungu bazimwenda buli omu kiti kye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu kusaliwa kunene twekubaliza n'ekigambo ekigamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kitalo nnyo okufiirwa abantu abakulu ngaabo nga aliseebuya kugezesebwa kw'amaanyi kubanga tubadde tumukwatirwa ensonyi fenna abadde muwanguzi waffe abadde atutendeka mu njogera mu neeyisa mu mbeera zonna ez'obukulembeze abadde alina omukolo munene nnyo gye tuli okulaba nga atuteekateeka era atulungamya okubeera nga tutambulira ku mulamwa tumusaaliddwa nnyo tumusibiddwa nnyo olw'obuweereza bwe obuntu bulamu obukkakkamu bw'abadde alaga eri olusozi luno tusaba allah subhanahu wataala amusaasire by'ataatereezanga omuntu nkubira omulanga fenna abali wano naddala abawanvuyeeko mu myaka tulongoose fayiro zaffe tulongoose fayiro zaffe tukuume ebitiibwa byaffe ng'obukulu olwo bwetuzze okusabira bwakuumye ekitiibwa kye n'emyaka gye fayiro tukaluubirizibwa ebiseera ebimu nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba nti akfiru mautaku muyitirizenga nnyo okwogera ku birungi by'abafuba bwe bannammwe nga babadde bafudde naye waliwo akukaluubiriza ate n'akuleetera musango ng'onoonya akalungi kogenda okumwogerako nga tokalaba oyazaayaza ku kirungi kyonna kwonoosinziira okimwogereko era omusinziire okwomusabire allah subhanahu wataala abe ng'amusaasira naye ng'ekirungi tokiraba n'olwekyo tulongoose fayiro zaffe era twanguyize bannaffe okubaako ebirungi bye batwogerako nga allah abadde atujjuludde tusa obubaka bwa mukama wange obw'okusaasira n'okunyolwa ennyo olw'okuviibwako omuntu ono tusaba allah subhanahu wataala amusaasire mukama waffe asoose kulaba ku musawo mugonvugonvu naye essaawa yonna asobole okututuukako ng'embeera eno tendaku ne bw'aba asanze nga omukolo guwedde mwenna abasaasidde n'ekigambo ekigamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun n'ebigambo ebyo siba omukadde waffe sabukkirize oyogereko eri abakungu bazi bano Supreme Mufti bakadde bange bamasheekhe mwenna katikkiro wa Buganda omumyuka wa katikkiro sipiika wa Buganda n'omumyuka we ab'ebitiibwa mwenna bantu ba Katonda bahaji ne bahajat assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu
Kitalo nyo kuvibwako umagala wafono inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Twebaza Katonda olw'obulamu n'obusobozi bwe yawa oba bwawadde Haji Sseguya ebbanga ly'amaze ku nsi. Haji ono tukuze tumulaba bwe bamu ku basajja nfanfe abadde ne bakadde baffe. Tumuwaako obujulizi kitabadde nakigwanyizi. Manyi wabaawo abantu abeetooloola omuntu naye nga bazze kufuna, naye abadde musajja mukozi era nga mumativu mu ekyo ky'akola. Akuze n'awangaala n'afuuka omusajja ddala omukulu eyeesigamizibwako. Kino tukyogera nti ennaku zino ate tusanzeyo abasajja abakulu ate nga bawankawanka n'okusinga abavubuka. Nogamba nti yo omusajja omukulu yandibadde akkiriza Allah kye yamugerera, neegenda okumulaba nga talina nsonga kwayimirira. Ku makya ayogerera kirala, olw'eggulo nti ate ekyo saakitegeera, ate kino naye marehemu abadde musajja mwesimbu ku nsonga ze zonna. Alese omukululo munene nnyo mu bukulembeze bw'obusiraamu ne mu bukulembeze wano ku lusozi. Abadde ku bukiiko bungi oba yabeera ku bukiiko bungi obw'amasomero agatali gamu, era ekirowoozo bwe kyajja eky'okuzimba eddwaliro yali omu ku abo abaagamba nti essaawa etuuse tuteekewo eddwaliro wano e Kibuli. Yakulemberamu banne ne bajja okulaba omulangira era ne bamugamba nti tulina endowooza tuteekewo eddwaliro. Yabakkiriza era yasooka okubeera ssentebe w'eddwaliro era awangadde nga ye ssentebe w'eddwaliro eryo ery'e Kibuli okuva waliwe lyatandikira paka paka olwaleero bwe lituraba. Emyaka bwe gigenze mbaddemu nnyo n'okusoomoozebwa, abantu bangamba nti kyusa boodi, ne mbagamba nti boodi tetujja gijjako, abasajja bano baalaba wala, wabula tujongere mu bwongezi ba musaayi muto tutambule. Naye ky'okugamba nti bakooye tubakasuka ebweru, ekyo tetujja kukwatagana. Nebaza nnyo emirimu gye bakoze bammemba ba boodi, kansabe bannansangwa abaaliwo basituteko mu balabe butabalyaza mu Muzeyi Famia, injiniya Haji Dr. Kimala kati abalala bonna tubazimbidde kwabo. Bwe mutabalaba emyaka ne mugamba nti temulina succession planning, tugirina naye nga ekintu tubadde tukizimbira kwabo okulaba nga tekitagala. Bw'osangayo bakakugwa ensonyi manyi ennaku zino abantu nagamba nti aye eddwaliro lyaffe manyira ddala nti oyo mufere abuliddwako oba si ekyo kugamba bugambi nti mukuwa ddalu eddwaliro bannannyini baalyo abaalitandika abaalina ekirowoozo mu 1989. Tubasima nnyo olwa foresight. Ekyokubiri, Haji Sseguya yasooka okuba ssentebe w'olukiiko olufuka omuzigiti guno mu myaka gy'ensanvu ne bamembaazi abalala bamembeera abaliwo ab'omuzigiti nesitukeko ensi ebalabe. Ojja kulaba ngaera feesi ze ezimu bwe batandise okukoowa ne tugamba katwongeremu abavubuka omuzikiti guno gusobole oba olukiiko okutambula. Naye nga kyetunoonyaamu walina okubeerawo institutional memory, buli lw'oyagala okukyusa obukyusa n'oleeta osanga obudde ku kizibu. Tumwebaza olw'omulimu guno gwakoze, naye n'okusingira ddala bwe tutandise okuzimba ekizimbe ekyo kyemulaba kigali kwoleka Jumeya Plaza, twasanga obuzibu okusasula abasutami ba supporters nga batusaba ssente nnyingi nga tetuzirina. Naye yali yampa ettaka tuteekeko ekijjukizo ky'omulangira. Marehemu Asad Lutale yajja n'angamba nti naye omanyi kiri ekijjukizo tukiveeko, ettaka ly'olina
tuliteke mukatale tusasule abasutami tutambule namutu ukida kubanga yali mpane mga antihaji kilichi gani ulabo uchati na kutuchiteka kukatale ya gambira uti amzikiriza korecho nituteka kukatale ya tusasula abasutami yao kumpi akawumu kamune ichitundu bugenda na mububili nesobo kuteka uo ekizimbe ekyo okusomoza okuli uo ya kusaba nga mpita mkulembeze mengo nti emirimu gino ejja community gyandibadde tebagiteekako nnyo kugamba nti okujjawo abantu olina obasasulira okubalirira kubanga bye tuteekawo byabantu bonna kati gw'omuntu omu okutugamba tukuwa ssente gwewandibadde otusasula obadde ku kifo kyaffe ebbanga n'ebisiibo naye amateeka gano ennaku zino ate gagamba nti gw'omusasule tujja kagondera naye nga tulina obulumi okuba nti oli ali ku kikyo ate gw'omusasula twasobola okubasasula era ekizimbe kikyo ekyokuvaamu ssente za UMEA. UMEA kitegeeza Uganda Muslim Education Association naye nga kyekibiina ekirabirira amasomero gaffe oversight function amasomero ag'obusiraamu ag'abannakyewa n'aga community naye nga Haji lwaki tumusiima tuwadde enfuna ye yali etandise okunafuwa teyanziza bali kuŋŋamba nti owange ekikumi kinzirize wano nange ntereere yakkiriza bukkiriza ne tutambula era abadde omu ku abo abassaako emikono ku account ne Muzeyi Kamya Secretary General ne Muzeyi Dayoku. Abadde bateeke emikono tumazeewo kumpi obuwumbi bugenda mu 50 naye ssente tezikyankalanyeeko ate era temuwuliddeeyo bizibu waffe kibuli olw'okuba sisitemu zaffe zirimu abantu ddala abamanyi kye bakola twagala nnyo okusiima emirimu gy'akoze n'okumwebaza n'okusaba Allah subhanahu wata'ala abe nga amuwummuza mirembe. Njagala okwebaza abasawo abagezezaako okukola buli kye basobola yasooka kulwalira wano ne bamutwalako ebweru Dubai India ne juzi ne bamukomyawo naye ng'ekibadde kyali kimubala emirizi kibadde kya kookolo prostate cancer yamukozeeko ebizibu ebyo awangadde emyaka mingi 8 n'omusobyo naye tusaba Katonda amumuze mirembe. Twebaza abaana okutuukiriza obuvunaanyizibwa oba okumujjanjaba batambudde naye buli wamu Allah abasiimye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muzadde, wandi agadde omwana wa bangure bulungi mbyenjigiriza ne deni. Junk Rich Dad Junior Schools tojja kwejjusa. Tulina amatabi abiri, okuli enajja na nkumbi, neka wempe mbogo. Rich Dad Junior Schools, somero lya Dene Boarding, okuva ku nasale paka P7, atenga liri ku musinjo gw'obusiraamu.